naye bannaye mwe balenzi baffe. Ennyumba muzigulire muuko ku bintu bannaaye. By the way, kamba nyumize ka incident akaliwo. Era woba osobodde, entebe gigulo giteeke mu nnyumba. Fridge gigulo giteeke mu nnyumba. Ekitanda, making sure ogigula n'okiteeka mu nnyumba. Kamba nyumize ka incident kamba. Wawo omuwala ona neighborhood yagenda n'afuna olubuto. Bazadde be ne batya ne bagamba bannaaye. Ne bamubuuza olubuto lwani nga tayogera. Ne balooza omuwala agenda kwetonda nti oba agambe nti banaye mu nsonyiwe bamuleke weewaka. Tewali kye yayogera. Omuwala apakinga bintu ng'agenda wa lulenzi kumbe bamugoberera. Bagenda otuuka ne batunula we babeera. Amaanyi ne gaba gwa nagayiniwe. Otomanya nga we babeera wabweru we wafaanana obulala. Bagenda olingiza mu nnyumba nga temuli kitanda, nga temuli ntebe, nga temuli kalimu, nga n'omulenzi ayambala ngatto za muwala. Bana eraavu eziba amaaso naye eyinawo etalina kutuusa. Abazadde amaanyi ne gabagwa, oba baali bamanyi nti oba wanaabamu ne ku bintu. Ndowooza endala nga weena abaluma. Banaatunda weeba fridge batunde fridge, abo bamanya nti omwana waabwe tosobola mukola ki. Mulumya njala oba osobola omubeezaawo. Olaba w'osoboledde ogula ebyo ebintu. Ekikomando kye kinaababula mazima ddala nga mulina omwana waabwe. Munaye ng'amaanyi gabagwa naye bambi abalenzi mugule ku bintu. Kati simanyi muntu w'anaasanga kikomera kyo zimbye. Ne waba nga badde ajja asaakaanya bazze n'emiggo. Weka bakazigo bakakuba obula kamenya. Ne weba geeti batuuka bati. Nga bagamba bannaye ekikomera ky'omusajja mukikwate bulungi. Ye ne batuukako munda bagenda olaba pavers bannaye. Badia. Tuyinza kungamba nti bwe banayingira mu kikomera basanze pavers. Babula n'okujjamu engatto era kyemmayi beekumaakuma. Ne bamanya nti ono omusajja alabika waaki wabuvunaanyizibwa. Babula n'okugamba nti bajjemu engatto. Bagenda otuuka ku nnyumba. Bona bona ogenda owulira maama agamba omwana gwe tolinnya ku kapeti y'abeeni. Bagenda otuuka mu nnyumba gwe totuula mu ntebe z'abeeni okitegeera. Awo batuuka butuusi nga batuula wali nga bagamba muneesebo tusaba kwogera naawe ng'abantu abakulu. Naye wali mukazigo enzigi baba bazigyemu dda amadirisa nga temuli ng'ona abagamba ki kuba bakulaba tolina kidda ku mazima ddala. N'oba oli baba neefubulaba nti ogula ku bintu just in case munenga ogudde mu buzibu ng'obwo kwebeereramu.